bade nine nsonga yange nganze ya man kubandi muyimbi era nsonga ki abayimbi mbabera mu banji mbalaba nsonga ki federation nabade ku federation yeyo mutundu eyo ewa Kenzo sigu musebiri nga ngenda yo ndoza ne wiki ewera naye buli lwe ngenda Kenzo bibadde nate boogera ku TV ate boogera bilala ate nune bakola bilala obuzibu bwetuyinaffe nga abapcoming naddala abayimbi abato omuyimbi ali eyo nga talinayo kayimba konna asanga obuzibu kubanga abasajja abo boolaba beyagaliza bo nga bo mwekitegeeza mmwe temugenda kufuna mwamuyimbi tugendese otubanga nabawagizi manyi otuuke nga bagamba omuyimbi nga tebabawandiika bo kasita batuuka eri vibe zaabwe nga zitandika nga badda ku stage nga bayimba ffe tubeeno tuwanika naye nga ffenna abali otubawo tubayimbi nga ebi bibiri oba na bitaano ku lwokubiri buli lwakubiri batandika saawa mmeka tandika saawa 12 emirango giba miggule gwoyagala okutandika saawa 12 emirango gibaawo buli muyimbi naye otuuka eri abaana nga bayimbi babagenza okugamba sina babayimbi kati biki ebyo byandyagadde babakolere nze ndaba ensobi gye bakola ate ndaba ekibiina ekyo ndaba ne wuuma ekisinga kubanga ate bo beyagaliza bo nga bo Kamilio nasobola okujja ku stage Kenzo najja ku stage Palace najja ku stage nga be bayimba bo ono olukwata microphone ajiwa munne ono olutanga yembamu oluyimba lw'oli ne babeera ku stage saawa nga mukaaga nga bokka be baliwo kati ekyo nze nganze omuyimbi omutonda bakimpeera ddala obuzibu bw'amaanyi olw'ensonga mba siinaawo kakisa naye singa nange bampa akakisa ne nninnyakawo ku stage osanga nsobola okufulumamu buli omu kyatasuubira kati biki byemwandyagadde baba federation babakolereko federation mbadde njagala bakyuseemu mu nkola yaabwe eyo bamanye nti ekibiina bakiteekawo si kyabwe bayimbi balina yiti bo nga bo abula ekibiina kyabayimbi kyansi kyaggwanga nga uganda naye bo balinga abakyeteerawo nga bo abayimbi abanene mbadde nsaba ekintu ekyo babikyusize ddala bakyuseemu kibi nnyo kati nga ggwe omuyimbi mukulembeze ki gw'olaba mu bayimbi banno ngaasobola okukulembera ekibiina ekyo Kenzo ebyofuga tabisobola kubanga byendaba byakola tasobolerako ddala kale ate ndaabo basaaya ndisobola kubanga saawa yayo ebiseera yeesimbirawo ng'omulaba alina ebintu byayogera nga labadda nammwe mugenda kunyumirwa naye ate bano bakola bebaagala besanga wali bebula kofi n'amasanyalaze ajja nasanga beti mpologoma ne kamiliyoni ogolaba nga bakoze oluyimba ne singa naffe baali batuwamu ka chansi osanga twandibadde ate tuyimuka kuba bonna babeerawo kati mmwe kweyo federation kuliko abayimbi bebateekako nti bano abayimbi bebakulira abaana abajja obuzzi kwebali kwebali abakulira naye ngaera n'abakulira era bayimbi banene naye abaagwa abaagwa abakadde kiri ekibiina nze sikitegeera kiringa tekigenda kukola tekisobola kukola kuba kizza naba tekizza ate bayimbi bato bali eno ate kizza ate baagwa okitegedde kizza ate bali abakadde babudumulaasi abo abaagwa ate kigoyinza omuwa nga badde ayina enteekateeka ejja egata ku federation nze ŋŋamba tamala budde akole emirimu gye ate kyenyinza omuwa ekyamaanyi mpozi agende muwuma abe ne kaadi afune kaadi ekyo kiba kikulu naye bino bakenzo bye balimu biki biki tebira kibigenda tuyambaebigendabayamb balya buli ssente bona kunyumira osanga wali bia ali awo ono oluva wali palasi oluva wali ngaakutta ekiba engadda ku stage ne gulunedi ayimbamu olwono noli n'ayimba olwoli ne buziba kyekintu kyebakola kati awo sirabawo mulimu sirabawo nakigenda taasa baana bato batano kati nammwe muyinayo ekirooto ekikola ekibiina ekyammwe nga mmwe ba upcoming kisoboka ewaba kituteereddewo kuba abaana bangi abalina amagezi abalina okusinga naabo abantu bendaba eri kinnumidde ebbanga ate bulijjo mbadde njagala n'okyogera
nalabyeko awo bambi nedeeje nti naye yakubye akayimba era ngaayogeraku ebyo era ensonga gye njogedde era ye mungi eyo ekitegeeza kati kati gwe biki byoyagala byoyinza obba ogaa nti kino nekino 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 bakikole bakitereeze federation singa abayimbi bajja kuba bakimanyi abaana ababeerawo bonna bayimbi bandige bannaaye mweronde mwabajja muyimbe muko ekitegeede bano namwe mutule mulabe osanga mwaba abaana abato abajja basololondamu kuba omwana asobola okudanga nakuyimbira bulungi n'ogamba omwana wensi omumukozesa bwe tutyo singa batuyamba bwe tutyo naye ate bba ate bebeeyimba ate bebeeyamba kati ate ekirala kyandyagadde baba bakolere bintu bitereere n'ekirala baleme kugenda ate bo kubanga baagala nnyo ssente nabo bajjukire embeera gye baalimu bajjukire embeera gye baalimu baleme kweyisa batyo wadde ssente zikyusa omuntu naye nabo baabonaabonako bamanyi omuyimbi omwana wa wansi kyayitamu balekere ebintu ebyo bibi akatalekeka akatalekeka oluyimba nti masanyalaze lwafulume note 7 mulunoonyeeko ku social media wonna baluyita masanyalaze king rotic fishery note 7 lwafulumye federation muwulidde bawulirire ddala abantu bali eno bagamba temubayambye ate kenzo singa mba nesobola okukusanga mbadde nsobola n'okukusamba kubaba emukolwa tebiriiyo mwana bibi nnyo nina obusungu bungi bibi nnyo atereezeemu byakola tebiriiyo tebiyamba abaana tebirina ne bebayambira wadde atereereze eddala yamaani bana tugenda kusukawo wano ndowooza aba federation mwerwaneko buli muntu akukkuluma buli muntu akukkuluma mwetereeze betereeze bannaye mubere bulungi mweraba nze buli lunaku mpitako wano n'olageeyo nga ngezaako sika omukwano gweyo wadde nga bibaawo solati badde sirina pulaani ya solati bebyo zanyisa abaana ebyokugoberera tebinyuma nze mbiganye bebi yapaana solati solati bebe solati ebe solati buli wembigaana enkubisa amasanyalaze laavu yo nyingi buli wembigaana kabungulumbye ebileka nkigugambe buli wembigaana enkubisa amasanyalaze laavu yo nyingi buli wembigaana kabungulumbye ebileka nkigugambe n'omutima guwalabanya onzirisa 19 bebigalula papapapa omutima gukubaŋŋanaŋŋana kyoyoyakyendeeta magika amaayi bebe ebyebyo byompaanaana byontimbatimba oyagala nkubise baana sha naanaana lwemise gal yuwadde bestino magika amaayi gal bebyebye ledemno katiraba bebye somolula pata ebiwundu by'omutima wanyiganyiga katiraba sita yaman respect nze buli lunaku mpitako wano n'olageeyo nga ngezaako sika omukwano gweyo wadde nga bibaawo solati badde sirina pulaani ya solati bebyo zanyisa abaana ebyokugoberera tebinyuma nze mbiganye bebi yapaana.